Nina ebintu bye mpulira nkooye nga mbikooyedde ddala. Nakwata bizinensi ne ngiwa omuntu, omuntu bizinensi yange agiwambye, bajja zibawambako nnyo. Omuntu omuwadde bizinensi, bizinensi ya mmotoka, emmotoka eri miliyoni na miliyoni za ssente, mwegimulekedde agende akole mwana wa nnyoko, ne bw'aba mwana wa nnyoko. Bino ebintu bwe byatuuka, kabeere mwana waani, esente azitwala, kabeere ani. Abako eyakwata emmotoka n'agiwa simanyi mwana wa ssengaawe n'agimutwalako nnamba. Omuntu lw'omulabye lwennyini nnyini nga mwewulira muliro mubereberye, muyoola ebigere bitwale mu ssabo gye bakukolerako ng'osobola okugenda okuloga abakuwalana. Ebigere biyoole bitwaleyo bamukolereko, abeere mu dduuka ng'alinga zolo, yajja gaggawalira wuwo, teja gaggawalira wuwo, muyooleyo ebigere mutwaleyo, ah, bamukoleko kye bamukozeeko, ekyo kiggwe, omanye nti kati oyo agenda kukola mirimu gyo. Bw'oliba oyagadde olimukolera ekirala ky'okoze, naye wonoobeera awo olowooze nti buli muntu agenda kujja akulowoozeeko gwakugaggawaza, ng'oli awo otunula butunuzi. Egyo emiranga simanyi omwana simanya nga naleese awusigaalo nanzibako omusajja kati awusigaalo wali omanyi nti ye musajja oba ye wali olowooza nti ago amaka gamuzira. Bababuulira ne babuulira nga bava ewaabwe, genda mwana wange, naye wofuna gaapu ago amaka osobola naawe okugabeeramu, naawe gasobola obeera agago. Awusigaala azze mukoleko nga bukyali musajja amwenyinyale nga ne bwamulaba tamulabamu yadde akantu yadde akamwegomba, kubanga okimanyi olina okubeera n'omuntu akuyambako awaka. Kati ekikubulamu kuba na magezi, omanye nti awusigaalo bamuloga n'abeera awusigaalo paka, so si kubeera awusigaalo ng'ate alina n'obusobozi obukutwalako omusajja, ojja kusigalirawo mu bbanga. Tandika okukaaba emiranga egyo egy'ekisiru, amaka gaali gange, omwana gwe naleta n'agantwalako. Yakusinga magezi, yakusinga magezi. Gwe walowooza nti omusiru aba n'obufumbo, teri musiru aba na bufumbo. Mubeere bagezi lwe mujja obukuuma. Ah.